Yo Gundam, yo get it! Namele vayo tukude choko wa vyebibi ya rialumba nakaziwe. Nakaziwe mkazi yezali de atobi yako zeto malaga mulumba. Kati olumbe na watanzi. Mwala muto, akusingo bulungi. Gwe no kiniza, mayaga na kinezaka. Namele nakorawa natuna munga enzike. Atuna enzike za chitai bwati. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Muko tuwa Uganda Byogere, yonaje sinzira okubatenga otulaba webali dala se Uganda twega seko na ko lwalero. First time ngambo twega seko lero ga kutimo zeko lero webali nyo bali dala. Kubiza ne muna so patenga ya twega tako so pata tuko asaganya nsonga. Tuli ne kayo wisdom. Ngabi twaba gamba we wana abanga we chikugattako nga twagala okitegeere mu ngeri eyokwongerezaako omuntu asokwatenga kugamba nti mukusaidi eno wenda babwenti ne kusaidi eno wenda babwenti oyina kubeera ng'otambula bwati kisimo kwata kituletera ensonga netuzikuteerawo nosokwatenga oziwuliriza mu mpolampola nze kakalamu the answer tubirizo subscribinga okugoberera saako okulikinga okomentinga nosokwatenga ekintu kitambula nga ekino okwatenga kitambula tusinzidde mu kibuga Kampala okwata tumulungula ensonga yane sigene okwata tukwata kera ziri mu ggwanga la Uganda kaye Uganda Byogere bana essanyu balaba nze kaye buzito mutabani w'omulaalo omubwati abalaba ali ku byabwe atudukekoko katono nnyo nkuduseekoko ku nsonga yomukyala amanyiddwa nga Justin Namere omumanyi mumanyi oyo alumba Farida this time agamba nti alumbye Diana Nabatanzi agamba nti mulina okukola sente ezammwe bakyala muve mu bintu by'okubate nga mulowooza nga tumuyazijanga mu basajja kyekiyo mpaka Namere sente kize yayekoledde okujjako zijja mu basajja Namere sente ze yayekoledde azijja mu basajja yasooka omanyi oyo omuwala mutemumanyi alumba abantu okusigala ng'ali relevant kati Namere ayagala lwasa mwagale leka naawe ate n'oli engeri gy'atasiba zipu oli naye engeri gy'atasiba zipu naye ayagala kukola ki kati Namere yeetega lwasa lwasa bamweteze bangi teyabagamba kati Namere akimanyi nti nno lwasa hakuba kimu asiba ku mirondo lwasa kakati Namere yeetega leka naawe Namere yali yeetega bba wa Farida Kazibwe Farida na Kazibwe Farida yes ndoza amulekera namumuwa kati ayagala ono yeetega anti akimanyi lwasa muli wa mirondo nawulidde ngaakalowooze keyaddawo abawala kaluwa Nabatanzi teyeekolera lwasa yasanga Nabatanzi ng'ali ku TV Nabatanzi okumanya yeekolera w'olaba ng'omukazi omulungi nga Nabatanzi ng'alina edduuka ly'engoye nga yeekola ayiriba yamusanga n'edduuka lye n'ayongeramu yes ate kali ka one door nange kengula nze olaba tonjogeza byama bwetuwadde abakazi emamotoka tuwadde abakazi amamotoka laba oyo nga weyita mugagga ng'oyogera kuwa okyagaba pajero kuye kwabako mukumanyira bwe baka lwasa alekerawo okumanyira abawala nga Nabatanzi waba ayagala agenda ayagala Namere yeetega lwasa Namere malaya wa Kampala Namere malaya we Kampala alinga bana abawala chiki boss Namere yeetega bwetezi Namere alumba abakazi abali ku media ayogerweko Namere yeetega ali mukwetega lwasa Namere akimanyi lwasa asiba ku mirondo asunula buli sikaati kati yeetega omusajja yakawasa tasola mirondo ginamukkiriza okuba nowe nakasongolo gwalabya ayiikayiika abo tebaagala bawuuba buli ddakiika oli asiba ku mirondo buli ddakiika aba ayagala aba ayagala shoti ne longo oyo mukazi gwalabya anaabisobola kati Namere engeri gye bamusomedde mu ddiiru kati yeeteekawo Namere naalopalopa ekigambo ky'omuinsenti malaya we Kampala simanje kinaggwera anti kati labayo kyenkugamba kyeŋŋamba malaya kwe kugenda ng'ayogerayogera wayogera Namere omuntu osobola okubanga wenkugamba nti oli malaya wa bigambo malaya alumba buli muntu malaya addako ono alumba what is malaya malaya era kyogeza kubono no naye malaya bade tumanyi mu bwenzi waliwo ne malaya labayo kakati labayo kati listen to me
na mmere ya lumba Farida na mutsense bulabwa na mulumba byabasajja tugaenda kukanya nga na mmere ne musajja woli go yakola ki abasajja na mmere atwagaye bawalwa ye oba wali bamwasiza atwagaye mpeta halumba yo nabatanzi na mmere wo lumba nabatanzi nabatanzi abade yekolira nabatanzi ayiri ba abera maduka age ngoye Rwasa teyasanga nabatanzi kukubo kakati oyo na mmere ayagala kwetega Rwasa Echo nyekisingo kunewo nyesa yetega ababa wala betega chovola alumba Farida nakazibwe nga yetega atekati ayagala alumba ababa media bamwogere kasigalenga lilele bat mburiya na mmere chichi ali ayagwedde chigasa chovola bayajja mu mwena ale mbu yesimbe kugundi kadi abavuka pakalulu twang pakalulu Trump back ataka sajaga movement tega kwa budene yano namane bakamumma bamu kwabula tele bakamumma yamanyi movement nojja botyongo bakuna mira rashite bakwabula yamanyi ya veringa inatu na bwati yenze yenze yatawanya Farida nakazi wewe wala waona lebo ani guni msajja wakuwepo ndi wewe ntige katika nkubuli echi mtimu wana minister techikanga Tuwali chipo wano chikango kuja kwa presidenti obaka baka. Bemala mnyesa. Gwole selko zi wakala mpite mwe minister. Chichi yari hatu yambio kuja kwa ulita chiko tuga mbenzike. Ebe nyanja wali omuli ya minister. Ah, siku ganga. Wa agrikari chasi mani ya she. Buli. Abayo kwa geta yoke ranga. Kati mkika. Waka tengeri ya kulipe mwe vyo kuzimba zimba. Biruwa, sempija. Sempija. Mtata we. Yari hazeko na hatu gamba mkontainer village. Abatu guze edagarefu. Same picture. Yari atu razeko fetu inente. Na atu gama mbana anga waluwe dagari ya ente liko la vitia batu bawa na Uganda. Yari ayo gete kati ye wabaya zara na mmele. There's no difference. Na mmele. Yete garuasa ye chariko. Kagamba abu kila chino is a prostitute of words. Nyesa nalabi hapa wala babi. Maraya wabiga. Omayo mtu abu kila ava kuchino nada kuchino kati. Na mmele maraya mungeri yeyo. Abukira kino nabukira kino nabukira kino nabukira kazibwe nana kazibwe kati ari kuna batanzi kati ari rotetinga fetuogera ku nsonga zonna lwaki tebatuita bamalaya fe kubanga ngenda okogera ku nsonga mbangiri sakinzeeko kati nga we nkugambye nti nammere yetega Rwasa kyali mu kati ari mu kapuko ka kwetega Rwasa Rwasa mulabe Baba, si sawa la suka wanoleero, mundeke. Eje tugera kunda mtu kirabe ko lala. Kajoja, akala tara Rwasa wayogera. Linda ke miezi ngejo, ajja kumvaya mugayi. Banange, omayina liyo ndi awo ne wabera ono mworo social media, social right. Namere. Taina che yanyongera ko ne yakura kura. Wano ngabisiri se. Kati yakubye yejinya namere babara bagazi. Ah namere. Atubiri ye omulimu gwakola okwenkala kalira byebyamu kubyamu NRM primary influencer ate influencer ayogerange kyo nagamba abawala bane mwekolere muwala na pipi bani yekolera ye chatubiri chakola nammere vayo tubule chokwa byebibi yali alumba nakazibwe nakazibwe mukazi yezali de atobyako zecho malaka mulumba kati olumbe nabatanzi muwala muto akusinga obulungi gwe nokiniza manyaga nakineza aka nammere nakola bwa natuna mungenzike atuna ngenzike za chitai bwa natuna ngenzike banange saba musubansa nammere atuna ngenzike kakati yeteze Rwasa Rwasa ndi wano Rwasa tonda ba banaye ajjo kukwabulo lyatura ku mirondo ojja kuulira subscribe to Uganda Byogere tuli nawe